Oba tuongela kubajukiza nge nakuza umwezi asatu mulumute musubwa Passover. Ngecho nino chiro checho kuita ate mwaka nga tuita mwaka mkade okuingira omwaka omupya. Dr. Joseph Sserwadda nga duwa mnaboeza abenja ulo. Bagenda okubeera nga ate bakutuusa ku Passover yo nga bulijjo bwe kibadde buli mwaka era nga buli mwaka abakkiriza abenja ulo. Besomba mu bungi ne bagenda ennambole. Wabula nga ku mulundi guno Kyambogo ye yalondeddwa era mwenna gye mulina okubeera ng'ate mugenda ku lunaku nga 31 Desemba muyingire ate omwaka omupya nga mwenna muli batukuvu era nga muzze bujja. Nsigale nze Grace Namubiro musibe bulungi. Kona, tulikuchi.